Mary bata. Abange abantu be Mityana na Mungoseka no nikasangula kabule zira kitelede ne bitundu ebiriranye wo William Imense batusako endongo ya Easter ku Easter Sunday nga 10 musambu Mpiligwa ku Bengazi ba eyungu daba imbi abamanya nga bakulembeddwa Mary Bata ne MBM Music yonna bakubira nyimba zabo okuva kukasooka kano bano kyakajjukira nsaba okome wekino Atekano Kano bado cha kamanyi Just a hug Mkwatako Mkwano Yo, it's your girl Mary Bata. Abantu be Mpiligwa mbakaka santi ngenda kubera na mwenga 10 na musambu ku Easter Sunday tugenda kubera ku Bengazi Temusu wangira bako wa muziki guona ngambi ya diku Bengazi ngamba mwabe Mpiligwa Easter Sunday 10 na musambu tuliao MBM yona Bengazi Dame is Mary Bata Mpiligwa Okuyingira abakulu omutwalo atabato 15 eminyango jigulwawo esawa 8 abayimbi oluna malo kuyimba olwendonge nsumuluke paka kumajja biwagidwa PHW Films ne timu kanyampisa twesangeyo